Kano ke kaddo ke bayita ekitonto. Kaliko agundi akayira akamuli ene ebikoola ebyo bye bayita ekitonto. Ekitonto ddagala era bakakozesa mu kuwonya endwadde ennyingi. Ezimu ku ezo akamuli kano bakakozesa nnyo okujjanjaba ensenke ey'amaaso. Era n'ezimu ku ezo endala kuliko zi eye moles. Ennaku zino bajjajjaffe ennaku ezo bakakozesanga okujjanjaba ebyenda bino ebinene bi large intestines munda mu lubuto nga babiwonyezanga ddala. Era kawonya zi ulcers, okatokosezaamu n'onywa ku mazzi agookya ago kukuyambira ddala ku ulcers. Omutwe oguluma oba owonera ddala. Ekitonto kibayita ekitonto. Malaria, omusujja gwe musujja, omugongo oguluma ogattamu ku musambya, siteemu y'omusambya ebipapajja ebyo ne bigatta n'ekitonto ng'okyenze bulungi n'okitokosa. Owonera ddala omugongo. Abalina omugejjo obesity baguwonyeza ddala, omugongo ne guwonera ddala. Otokoseza ddala ne bigondera ddala ddala n'onywa ku mazzi ago abagagwokya ago obesity. Onyaanyaako mpola mpola nga wiiki ennamba y'amazima osobola okufuna enjawulo. Ennaku zino bakateekanyewo ne mu zi lotions akawooka k'ebikoola bino eby'ekitonto kasobola kakolera ddala ku mubiri, ebintu bya skin ebyo n'ebikoola bino. Then abaddukanaddukana ennyo diarrhea, kaddo kano kakolera ddala ekitonto ke bayita ekitonto. Akaliko obumuli obwa yellow. Abazungu bakagatta nnyo mu zi sirapu ezo ensonga bakamanyi kali effective nnyo ku birwadde ebisinga. Ketuyite ekitonto dysentery kamujjanjabira ddala ng'ofumbyeko n'otokoseza ddala n'olabira ddala nga bigonze, kamujjanjabira ddala. Infusions, obuwoowo, kawoowo kagundi k'ekitonto kano nako kakolera ddala obuwoowo. Colitis tukyogeddeko, kyekyenda ekinene, kakolera ddala. Then ne okuwunya okwo mu kamwa, smell, bad odor ebeera mu kamwa okwo, ekitonto kakiwonyeza ddala. Mu bufunze kye tuyita ekitonto. Wano mu Buganda mwebiri bingi, ogenda mu ttale mwebiri bingi nnyo. Yadde ng'ennaku zino bagenzi babitemaatema babirimaalimamu. Tekambeeredde kangu kafuna naye njagadde ffenna tukayigeko wakiri olwaleero. Ekadde ako ke bayita ekitonto. Bakozesa nnyo okujjanjaba ebiwunduwundu naddala bino ebikoola bino. Ebikoola ekikoola kyekyo nga bwe kifaanana. Naye akamuli ke kano nga bwe kafaanana akamuli. Ako tuyita ekitonto. Tuyita ekitonto. Ako ekitonto ke kano. Tuyita ekitonto. Ate mmwe abakyala mukagatta nnyo okagatta n'emiti egy'enjawulo. Naye ogwo omusambi ogwo kabakolera ddala nno ku mazzi ago. Ekitonto kye tuyita ekitonto. Mu bufunze ebirwadde
ekitonto tekijjanjaba.